أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبورغان دمونا سلام بنانغا بمبوليزا إرابا أندبا Ansose lokutendereza Allahu subhanahu wa ta'ala. Nenzi zako okusaba Allah wekitibwa. Abenga sebengera n'emirembe kwekitibwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. N'oluvannyuma nembeera nga mbalamusiza n'ekiramuse kye ekyekitibwa. Ekiraga nti obumu bw'obusiraamu buviira ddala awo singa tuba tusaasaanyiza salaamu. Era nga obukulu bwa salaamu bwe bwatutuusa n'okubeera nti erinnya eryando eryalondebwa okubeera nti TV yaffe eno enganzi eba ng'etuumibwa salaamu ekitegeeza nti mirembe myereere n'olwekyo abooluganda abalungi mbasaba tubeere nga tubeera obumu salaamu tugisaasaanye ng'omubaka bwe yagamba ow'ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nti afshu salaama abange mubeere beegendereza nnyo temunyiiga kisusse mubeere nga musaasaanya salaamu n'agamba nti wa atuimu ttaama ate temukodowala nnyo muliise ku bannammwe ku mmere wasilul arhaam ate era mubeere nga mweraliikirira nnyo okkutula oluganda therefo mu luyunge wasalluu billayli wannaasu niyaamun ate mwekakabe muzukkeko ekiro musaale nga bali abatatufaanana bebase kitegeeza ki ekyo ebivaamu bye bino tadkhulu jannata rabbikum bisalaami ejjana ya mukama wammwe mba mugimaze lwaki ntandisiza ebigambo ebyo kubanga mbagambye nti salaamu ejja kutuyamba nnyo okubeera nga twegatta era ne TV yaffe eyitibwa salaamu TV n'olwekyo baganda bange abali ku salaamu TV manya nti mirembe myereere era nkusaba akakalaamu okakwate okanyweze ofune n'olupapula kubanga mu kiseera kino nze siirimula wabula nsomesa busomesa nja kgenda mpola tubeere nga tukwatagana bulungi naye ekyensookerako kwe kuutira omwoyo ogwange n'ejjammwe abali eyo okuba nti tutya nnyo ow'ekitiibwa Allah ow'ekitiibwa Allah bwe tumala okumutya tugattako okumweraliikirira so nga ate ekigambo ekikwatagana n'okumwegendereza kikulu nnyo teweerabira muganda wange nti ate yekyetaagisa n'okumwagala Allah bwe tunaaba tumutidde ne tumweraliikirira ne tumwegendereza era ne tumwagala nnyo nnyo tujja kutuuka ku kkula lyeririwa okumugondera nkukakasa nga nange neekakasa nti tosobola kugondera Allah okujjako nga omaze okufuna ebirabo bino ebina ekisooka ekirabo ky'okumutya ekyokubiri ekirabo ky'okumwegendera ky'okumweraliikirira ekyokusatu omwegendereza n'ekyokuna kumwagala kale nno mukwano gwandaba nkwegayiridde yangu okuba nti weekyekinga kankuweemu kano tikakati nga bwe mutuddeawo ne munno oyo gwe walonda mu bangi era nga ye mukwano gwo ate nga mukyalawo ku luno omwami gw'oba obuuza nti owange Hajjati Farida nti naye Allah mu nnyumba muno tumutya olaba ansa bw'agikuwaawo mubuuze ekyokubiri naye ddala Allah subhanahu wa ta'ala tumweraliikirira mu maka gano olaba ansa bw'agikuwa musimbe n'ekyokusatu naye owange muw'omukwano nti naye ddala Allah tumweraliikirira mu maka gano olaba ansa bw'agikuwa kati nno mubuuze ekisembayo omugambe nti naye nti wadde ebyo binzizeemu nga byonna biri ye naye Allah tumwagala kakati nno ansa nayo yiye agikuwadde zonna bwe zinaaba positive kijja kuba kiwedde ng'okumugondera kujja kuba kwangu nnyo ekyo kyensoosa era ate ekyange alhamdulillah Allah mwebaza ekyo kifuuse kyaluberera ekyo nga nkimaze tuli mu myezi egya Hijja emyezi gya Hijja gimanyiddwa bulungi ng'ow'ekitiibwa Allah bwe yayasanguza mu Qur'ani ekitiibwa n'agamba billahi minashaitaani rajim nti alhajju ashhurun maalumaat Hijja eyo gye mulaba gye mbalaliseeko okukola ate neyina emyezi gyayo egimanyiddwa therefore attention
faman farada fihinna alhajja wayinna ana malirira nalete niya ngayagala kolera mu myezi ejo hijja fala rafatha omukwano ogubawo wakati woya ina mabere nataina mabere ogwaguvire ko ddala waddenga we wala fusuka ateera ebikwatagana n'okutwala akatabangu koko na mu kifo ekyo byewalire ddala wala jidala era togezaako genda ng'ogenze ne niye yokkaayana wa filhajji singa omale okuteeka kwa hiram n'oyingira mu mikolo egya hijja. Owekitiibwa Allah yayongerako n'agamba tiwama tafalu min khairin na buli kyonna kye mukola nga mmwe mukikoze era nga kirungi ya'lamuhu Allah. Owekitiibwa Allah mukole nnyo munyiikire kuba akimanyi n'alyokka agamba nti watazawadu nkimanyi bulungi nti entanda mujja kusiba. Bannaffe abaasooka baasibanga ya mutere, olwaleero naawe oyinza okuba by'osiba naddala gw'agenda. Laba bw'okutta ensawo oteekamu bino osaamu biri naye laba Allah subhanahu wataala okumanya atwagala n'aga nti aa biteekemu teryakugaana era ojja kugenda nabyo naye fa inna khaira zaadi attaqwa naye entanda eyeetaagira ddala okuba nti yeesooka mu nsawo eyo gy'oteekateeka yentanda eyokutya Allah. Lwaki Allah gy'ayagala oteekemu kubanga biri ne bw'onoobisiba nga toliimu kutya Allah nkukakasa nti oyinza okulemererwa n'otagonda. Kikiri kye nakugambye kati kuno okuteekamu entanda eyokutya Allah kitegeeza ng'omutya n'omweraliikirira n'omwegendereza era n'omwagala. Olwo nno ojja kugonda kubanga bw'otuuka e Makka kyetaagisa nnyo okugonda bw'otaba mugonvu ebintu ebimu oyinza obibuukamu ekyokulabirako. Oyinza okutuuka ennaku z'omwezi nga ziweze munaana oluyitibwa yaumu taruya mu mwezi ogwe 12 oguyitibwa dhulhijja. Mu mwezi ogwo fenna abavudde ebule n'ebweya abaakoze hijja eri eya tamatto that is wasoose kukola umura ne weegasa nayo ate n'ojjako hirami naye nga munaana ozzaako hiram naye nga mugenda kutolontoka mugende musule emina. Abatambuza ebigere batambula, abatambulidde mu bbaasi ne batambula, ne boda boda gye ziri kati ogyesimba mawule bakugamba nti riyali 10 ng'ozitoola nga bakutwala paka mina. Naye otuuke mina osule mina okeere nkya ng'ate mwolekera ekifo ekitukuvu ekiyitibwa Arafa mu lusenyi. Akati ogende mu Arafa nga mugenda kuyimiriramu oba okubeerawo kuba buli omuntu bw'agamba nti okuyimirira mu lusenyi Arafa alwukufu bi Arafa oli alowooza nti bagamba kuyimirira nedda okubeerako mu Arafa n'obeerawo okuva enjuba lwekyuse zesaawa nga 6 n'ekitundu okutuusiza ddala olw'eggulo ng'enjuba egolooba naye nga muliawo onaasaba kino onaasaba kino ne muvaawo nga muyina okuddayo ate musule Muzdalifa. Musule Muzdalifa mulondaawo amayinja ate mutuuse olunaku olw'okumakya okwo musaale swalaati subuhi ate musaale mugende emina. Bwe mubeeraawo emina olwo nno wewali tenti zammwe kaakati ate nga mulinda enjuba ekyuke ate mulyoke mutambule mwolekere nga mulinda obudde bukedde mulyoke mutambule ate mwolekere mu kkuba ekiwaji. Byonna njagala kulaga nti oteekwa okugenda n'entanda nga ya takwa ey'okutya Allah naye n'otuuka n'okuba ekiwaji okuba kimu ennaku z'omwezi 10 yaumu nahar n'omala okikuba naye olukikuba bw'oti todda mabega yoga Makka awo wonna kigere. Naye njagala okuwa distance va wano mu Kampala paka Nateete ng'otambuza kigere mugende muddeyo e Makka. Naye ng'olutuuka e Makka olina okugenda okola etawaafu emirundi 7. Bw'omala okukola tawaafu ate ogende ku saayo okuli wakati wa Swafa ne Marwa emirundi 7. Kakati n'olyoka oyitira eyo gy'oyitira ogende enviiri bazimweko ate kati ogende ojjeko hiram ogende nti otyo kakati emikolo alhamdulillah. Naye ng'ate olunaku olwo olw'eggulo ate olina okuddayo emina oba onootambuza bigere oba otya oddeyo kuba ate olina kusula mina tojja kusula Makka awo n'ejo gyonna mikolo otuuke mina obeerewo ate ng'enkeera mu lunaku olusooka
mu ayama tashiriki na kwezo kukalire nyama ate oja kugenda ero yongero kubechi waji kati embere yeyo nabu ojitunulira mwabata watu yenze na takwa toja kusobola kugondira wachitiwa Allah yensonga lwaki mpiseyo mputegeze kwa olugando mlonji nchimanyi bulonji tiozo goberere banga lyonna era guno sigwe gusoso kujako gwe ata ataddeko olwaleero nga wagayala gw'olowooza nti nsoose lwaleero okusomesa naye ebbanga liise nga nzija nsomesa naye nga ndi ku kigambo kimu al hajju wal umura nsomesa ku hijja ne umura ebyo byombiriri owekitiibwa Allah yayogera atya yayogera mu Qur'ani ekitiibwa n'agamba nti wa atimul hajja wal umurata lillah mukole hijja mu bujjuvu ate ne umura nayo mbirenga mu kikola bwabanga Allah yakyogera ekitegeeza okola hijja n'okola umura ebyo byombi Allah abyagala nnyo olwaleero olunaku luno lwennyini njagala ate tutambuleko katono neesibe nnyo ku mpagi za hijja kubanga empagi kitegeeza tikye kintu ky'okola nga toyina kirala kyojja kukwata oteekewo mu kifo kyakyo kino ne kituuka kibayite empagi n'olwekyo empagi za hijja zino njagala nzeesibeko nnyo kati ne umura ngenda gitwalira mukuba nsomesa ku hijja ne umura naye njja kusooka nkuwa empagi za umura ojja kulaba nga bwenzimaliriza nga kyetaagisa gattako empagi emu yokka ng'olwo ne hijja ewedde nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallama yagamba nti tabi'u baina alhajji wal umura gwafunye ku busobozi n'ogenda ke makka bambi fuba nyola benga bw'okola hijja ogobereza ko ne umura ne bamubuuza nti lwaki n'agamba nti fa innahuma olw'okubanga ebyo byombiriri yunfiyani alfaqri bisindikiriza obwavu wal kufru ne busindikiriza n'okwewakanya wakanya bifaananako ki bifaanana nga bw'okwata omuvubo ng'ekyuma kitalazze obanga zaabu atalazze oba feeza n'okwata n'oyisaako bw'oti engeri omuvubo gy'ogulaba gye gujjako obutalavu obwo ne hijja bwetyo bwekukola gwampuliriza ne umura nam era nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallama yagamba ti man hajja lillah omuntu yenna ave ewuwe gy'abadde n'agenda mu makka n'akola hijja ng'agikola kulwa Allah kulwa Allah kitegeeza nti Allah amusiime falam yarfuth n'abeera nga bwe yatuuse eri teyaleeseewo mbeera eri gye nabagambye okusooka ey'okubeera nti aleeta embeera ey'okubeera nti ate ali mikolo ate anoonya kusanyukamu ne munnooyo nga ye ono talina mabeere ono nga ye Allah yamuwa amabeere ku kifuba ne baleeta essanyu eryo walam yafsuq era n'abeera nga tagenze kukola katabanguko konna e makka tekyetaaga kuleetawo katabanguko konna bantu kujagalala togezaako kaleeta musango akati nabbi n'agamba nti man hajja lillah oyo yenna akola hijja kulwa Allah Allah amusiime falam yarfuth n'abeera nga taleese mukwano ogubeerawo wakati w'oyo ayina amabeere n'atalina mabeere walam yafsuq era n'abeera nga taleese katabanguko konna raja'a akomawo eno gye yava kayawmin waladatuhu ummuhu nga takyayina zambi lyonna ng'alinga maama we weyamuzaalira ng'atonnya ku nsi kakati n'olwekyo muganda wange olina okumanya nti ensonga gye ŋŋenda okwogerako ekwatagana n'empagi nkulu nnyo empagi n'emala evaako bweti tekituuka kakati empagi za umura ze ziriwa esookera ddala mu mpagi eza hijja ne umura ye al ihram al ihram kyeki ye niyatu dukhuli fi nnusuki ye kwe kumalirira okuyingira mu mikolo kibaita al ihram kakati al ihram eno lwaki ye mpagi esooka olw'ensonga nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallama yagamba nti innama al a'malu binniyat mubeere bakakafe era mumanyire eddala ti emirimu gyonna gikulemberwa kumalirira okumalirira kuno bw'otakuleeta
munange omulimu ogwo tojja kukola bulungi guba gwa nkuggu innama al-a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa era ne mukama waffe Allah atunuulira nnyo nnyo ekyo gw'okumalirira kwo omaliridde ki oyagala kukola ki omalirivu obwo bw'ojjayo Allah naye bw'atunuulira n'olwekyo gw'omuntu agenda okukola hijja njagala nkuteeketeeke oba oyo aligikola nti empagi eno nkulu nnyo eya ihiramu obukulu bw'empagi eya ihiramu kwe kubeera nti omuntu agenda okukola hijja ayingira mu mizizo emizizo egyo gy'agenda okuyingiramu kitegeeza nti ayina by'agenda okuba nga takola ihiramu eno ne bw'olaba nkugamba nti gy'emizizo kifaananako katuddeko eri ng'omuntu bw'abeera nga agambye nti ndi mujinibu oba nnyina janaaba bw'olaba ng'omuntu ng'agamba nti ndi mujinibu oba nnyina janaaba aba ategeeza kino aba ategeeza nti waliwo by'atateekeddwa kukola ng'amala kwetukuza amala kunaaba era kyoli kyava agamba nti ŋŋenda kunaaba janaaba ŋŋenda kweggyako ekiŋŋaana okubaako nti waliwo ekibadde kindeetedde okuba nti waliwo byesiteekwa kukola kaswala ng'okusaala olaba bw'otajja kusaala ng'olina janaaba kakati ebyo byonna bifaanaganako nawali kati okuyingira okuleeta enniya ey'okuyingira mu mikolo kyetuyita al ihram naye nabbi sallallahu alaihi wasallama mwana wattu yatukolera bulungi nnyo okulaba nti yatuteerawo buli bamu wawe bagenda okuleetera enniya lwaki kubanga singa osukka ekifo ekyo nga tonnaleeta nniya n'omala okiyitako bino bibiri bye bibaawo bw'okiyitako ng'ogenderedde nga tonnakyusa ngoye kwambala ze bayita hiram engoye ezigenda okulaga nti kati oyingidde mu mikolo egya hijja oba umura n'omala oyitawo ng'ogenderedde eddagala lyokka lye bakuwa kuddayo bw'oba togenderedde ate awo ojja kuyiwa musaayi kusala kisolo n'ogabira abeetaavu omwo mu Makka ne balya olaba ndowooza omuteeru gw'oba weereetedde n'olwekyo bannaffe abagenda mubatendeke mubagambe nti mu kifo gundi weteekwa okwambalira kati nabbi sallallahu alaihi wasallam hadithi ng'evaaku ibunu abbas radiyallahu anhuma allah yabasiima bombiriri oyo abdullahi ne taata we abbas bonna ba ahlul baiti abo kati agamba ibunu abbas nti waqata rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li ahli lmadina nti nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallama yateerawo abemadiina nam abemadiina yabateerawo kubanga zino tuziyita almiqatu almakaniya ensalo ez'ebifo nga temuteekwa kuzisukka okujjako nga mumaze okukyusa engoye nemuteekako hiram abasajja benjogerako kuba abakyala tebakyusa wabula bo baleeta nniya naye nga bw'omala okuleeta enniya eyo era n'oteekako olugoye kitegeeza nti oyina bino ebirala by'otateekwa kukola ate awo ng'omaze okuleeta enniya n'obeera nga tojja kusala njala bikomye eri emabega nga tonnayambala tojja kumwako nviiri bikomye mabega tojja kugenda kujjako zino ze bayita aana enviiri eza aana ez'ebule n'ebweya ezo nazo tojja zikwatako ate era tojja kukkirizibwa kubeera nti okwata ku masulubu ng'omusajja gwe gw'eŋŋamba agonago tojja gakwatako aaa wabula ojja kusigala nga wabikoledde eri mabega ne weeteekateeka bw'oyingira wano ekitogenda kikolako ogatteko ne kye bayita natful ibitwi okujjamu ebyenkwawa ekyo nakyo kitwale nti oba tokyasobodde kubikwatako kakati bw'omala okuteekako hiramu eno enniya n'ogireeta ogiteerako abantu bano ŋŋenda kubalaga omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallama engeri gye yatuwaamu ensalo zaffe kati ibunu abbas agamba radiyallahu anhuma nti waqata rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li ahli lmadiina yateerawo abantu b'e madiina ensalo yaabwe ey'ekifo ng'ekifo ekyo bakiyita dhulhulaifa
ave Madina we mutera ko hirami zamwe. Aha, wali ahali Shami ataba vudde kuludda lwe Shami olwairo tugamba Syria. Al-Juhfa, ekifo kye bayita Juhfa. Ate wali ahali Najidi ataba vudde Najidi Karnal Manazil, ekifo kye kiyitibwa Karnul Manazil. Ataba vudde ludda lwe Yamani atabo bo ne babiranga bayine yabo bagita Yalamlam. Kyokka waliwo ensala ate endala nga yateebwawo Umaru ibn al-Khattabi radiyallahu anhu n'agiteerawo abantu abava saiti ze Iraq era eyitibwa dhatu irqi. Eyo y'ensalo eyabo abagenda okubeera nga bavudde saidi ya Iraq, ensi ya Iraq. Kati n'olwekyo ezo z'ensalo abambala muteekwa kubanga mwambalira mu bifo ebyo. Kati ekyokulabirako, oyinza okuba oli munnayuganda, abasinga obungi batera okuyita mu Addis Ababa mu Ethiopia. N'olwekyo ky'ova olaba batugamba twambalira awo lwaki? Kubanga okuva Addis Ababa ng'ogenda e Jidda oteekwa okubanga ate oyina wano w'oyisa wali ensalo. Ensale ye yasaidi ye Yamani yo gye bayita Yalamulam ojja kugiyitirako mu bbanga. Therefore kiba kyetaagisa oyambale. Kyebava batugamba bw'oba onooyita mu bbanga manya nti ensalo bw'oba onoogiyitirako mu bbanga oyambalira ate emabegako eri. Kati ate waliwo ava e Kampala Entebbe kati ye ng'agenda kuyitira Madina. Kakati oyo ate agenda okusooka e Madina ne bw'abanga aguddeko Addis Ababa ate oyo ye aba tajja kwambalira awo. Olw'ensonga agenze Madina awayitawo obuyisitakyusa n'amala okutuuka e Madina. Kati bw'aba ava e Madina n'atuuka mu kifo ekiyitibwa Dhul Hulaifa awo ate w'ateerako Hiram. N'abalala bwe batyo. Kati ate kanjogere kw'oyo agenda okusimbuka mu Makka, oba njagala mbimalireyo ddala. Ali mu Makka Hiram ogiteerako uwo ewuweeka ng'ogende niyo giyingiriza uwoka n'oteekako Hiram n'ofuluma ennyumba. Nam, ekyo kiwedde. Kaakati bwe tumala okumanya nti Hiram tugitegedde eyo y'empagi esooka. Naye Hiram eno nakugambye nti kitegeeza al-ihram kitegeeza niyatu dukhul fi nuski, okumalirira okuyingira mu mikolo. Naye buli yenna agenda okumalirira bino abyogera ng'ate abyogera mu lwatu. Bino abyogera n'abyogera mu lwatu era muyina ababakulembera ojja kulaba ng'akugamba kaakati anwaul ihram, emiteeko jenniya giri esatu, emiteeko gy'okumalirira giri esatu. Tumalirira tutya? Waliwo gye bayita emalirira eya tamattu'u eyemu, ne wabaawo eya qiraanu, ne wabaawo n'eya ifraadu. Ezo ngenda kuzinnyonnyola. Nsoose n'eya tamattu'u. Era wano wenjogerera ekigambo ekyamangu n'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yennyini yatuwa amagezi nti tweyunire nnyo enniya eya tamattu'u. Lwaki? Kubanga yeegatta byombi. Naye obikola bw'oti. Era omuntu agenda okukola Hijja eya tamattu'u ng'aleeta enniya eya tamattu'u agamba bw'ati, agamba nti labbayka nyanukudde omulango ogwo ogwa Ibrahimu alaihi ssalaam nga Allah gw'omulagira. Kubanga Allah yagamba nabbi Ibrahimu n'amugamba mu suratul hajji nti wa'adhin fi nnaasi bil hajji, koowoola abantu bajje bakole hijja. Ya'tuuka rijaalan, bajja kutuukako naye nga batambuza bigere. Wa ala kulli dhamirin, waliwo n'abajja okujja nga bambi beebagadde ensolo naye ensolo ezo zijja koowa nnyo era zikogge. Ya'tiina min kulli fajjin amiiq, ng'ekizireetedde okkoowa lwakubanga bavudde mu buli kanyomero ak'ensi. N'olwekyo Hijja eno eya tamattu'u bw'oba onuyirira ogamba bw'oti, ogamba nti labbayka nyanukudde omulanga umuratan, ng'omulanga ogwo ngenda kugukola bwenti, ngenda kusooka nakukola umura mutamatti'an biha,
ngansoka kwega sana yo na yonji funemu ila alhajj nenga jebina gwera ne hijja nja kujikola ekitegezo soka umura no lyoko okola hijja kitegeza nti ogenda kuyingira mikolo ja umura immediate lengo yingide makka ate roji vemu kwolo lwennyini lwachi kuba olutuuka ngo yingira masjidi osokera yo nyo soko noteleke nguguyo no malo kutegeke ngugu nogandi kakati ngenze nzikirira waliko akaba ngenda kwetolola bo yingirira mu masjidil haram mu muzikiti kasto yingira boti waliwawo ngogenda okukaboti oyagala okkeri ku kaba kubanga muzikiti gubere no waguru atenga kaba eri wali mu chiko naye bo ogenda boti noyitirako mu muzikiti ogwo wegenderese sengo bera ne nia nga yagenda kola tawafu oina kubera anti omuzikiti guno oyita mu buyisi tosala tahiyatul masjidi genda bugenzo oyitemu ogenda okole tawafu eyo tawafu jokola eye mirundi emisanvu omusanvu yefuka tahiyatul masjidi yo olwo omuzikiti guno obo guwadde ekiramuso kyagwo kwetolola kaba naye bwoba oyingidde masjidi eyo nenia eyokusaala okusoma Qur'an n'obirala ebitakwataganye na kwetoloola then ategwe oteekwa okusaala yo rakabbiri nabbi yagamba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti idha dakhala ahadukum almasjida singa omu kumwe yeetantala n'ayingira mu muzikiti fala yajlis yegendereze nnyo alabenga tatula hatta yusalliya rakaataini okutuusa nga amaze okusaalayo erakabbiri ne bamubuuza nti ezaaki ezo tahiyatul masjidi kyekiramuso eky'omuzikiti abooluganda abalungi abandaba ebiwooma bigwa byokya naye ate nkukakasa nti mu bugumiikiriza bw'oyina nga bw'ogumiikiriza n'embeera naawe akaseera kano ndabira ddala ng'ate osobola okugumiikiriza okutuusa ate lwe nnaakomawo ku mulundi ogujja tova ku Salam TV naye ate era nja kujjukiza Lukalu Quran School waayo ky'owaayo nga bukyali ebigambo bikutereerere tosobola kukola mulimu ogwo okujjako nga weekitiibwa Allah agenda gaziya obadde okimanyi nti ate oluusi gw'ogaana Allah okugaziyiza n'olwekyo togaana waayo ku Lukalu Quran School balizimbe abaana bo bajja kusoma n'abazzukulu tubeere nga tufuna Uganda ey'enkya ennungi ng'ate eyo maaso ejja kugasa nnyo olw'ensonga obonero bw'enkomerero bunaatera okuyiika wasalli llahuma ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.